nga sinaba kubera nga neyongerayo njagala mukimanyi nti omuntu asobola kubera nga yakukoowa dda naye nga anoonya akantu ke yeekwasa akatonotono bw'atyo enkolagana eggwewo gavumenti ya Congo DRC erabika yakoowa dda ye Uganda era nga balina ensonga gye baagala okuyisaawo okwagala okugoba ambasada we Uganda e Congo. Jukira nti bano bakakasa nti n'okwadde gino Museveni yamuapointi ng'ogendayo naye bo tebamukakasa nga mbutongole. Abantu abali ebweru batera okumbuuza wano nti otera okwogera ku dokita oyo asobola okubeera ng'atuwonya ebirwadde ebizibu ennyo naye ffe tuli ene ddaga tunaalifuna tutya? Kisobokera ddala muganda wange gwe just kasita okwatagana naye eyo yonna yabeerabeerayo dda era alinayo abantu be era sisitimu agimanyi bulungi nnyo eddagala lisobola okubeera nga likutuukako. Abalina obulwadde obutiisa bumutya ennyo nammwe musobola okumugezaako jangu wano kwatisa ku namba zaffe eziri awo emisembi ya 15 endala esembi ya 73 ze muganda wange nkuwa ennamba kutereevu kugambe kino bwe ntyo nakikola oluvannyuma lw'okulaba nti waliyo abantu abatemerwako ettaka ebirwadde weebiri wano bye batutiise ennyo so ng'ate munanga basawo gye bali wano e Uganda we bali tebali bunaayira bali wano. Bwe tugenda ku mu ggwanga erya Congo eno nagafaayo munange waliwo omu ku ba top diplomats e Congo ono atiisatiisizza mu ngeri ya muhoozi kye yakoze ku ambasada wa America Pop nono naye atiisizatiisizza okubeera nti bandigoba ambasada wa Uganda akiikirira Uganda e Congo bandimukwata ku nkoona n'akomawo wano era nga ensonga eva ku ssente esente ez'ekizimbe ekyazimbibwa eyo mu myaka gya Idi Amin era nga Idi Amin yakizimbayo oluvannyuma gavumenti ya Uganda n'esalawo ekitemeteme ekifuuli commercial house ekizimbe ekyebyobusuubuzi kale bwe batyo nga gavumenti ya Uganda erina okuba ng'esasula omusolo naye kye babadde batakola okumala emyaka 10 kale bano ne bagamba nti okusinziira ku biriwo newankubadde nga gavumenti ya Uganda tenagaana kubeera ng'esasula naye waliwo obuzibuzibu era nga butya ssente zino bezisasulwa zisasulwa ku akawunti y'ani ebyonna muganda wange omukulu Farid Kariisa akolanga ambasada wa Uganda e Congo byalimu mu kugeza kukutereeza era nga bamukakasizza nti singa muganda we teweegendereza wandibwa kukwatibwa ku nkoona. Kino nno kirimu ebintu bingi bw'okitunuulira engeri gye bakirambiseemu kubanga bagamba nti arias ziweredde ddala emitwalo gya dola 4,43 akekaumbi kamu n'obukadde nga 6 wano ez'e Uganda ze balina okubeera nga basasula olw'ekizimbe kino oba commercial property eriwali mu Kinshasa. Okusinziira ku nsonda bagamba nti okutiisatiisa kuno okugoba ambasada Kaliisa akiikirira Uganda e Congo kwavudde ku kulabula kwa Bernard Mutanda ono nga director of protocol at DRC Ministry of Foreign Affairs September nga 2007 newankubadde ng'erinnya lye liringa eri Uganda wano Mutanda naye musajja mu Congo awedde emirimu kale ambasada Kaliisa ye waffe atukiikirira e Congo Mutanda ono ye director of protocol at the DRC Ministry of Foreign Affairs. Mu kiwandiiko era nga kino kyayise ewa deputy ambassador wali mu DRC amanyikiddwa nga Twaha Matata ekyewunyisa abaffe amanya ge galinga ag'abakongo ate eri abakongo liringa erya wano Uganda kale kwegamba Amatata nga ye deputy era nga yamyuka Kaliisa Mutanda ye Mukongo ye director of protocol wali ku DRC Ministry of Foreign Affairs. Manange Mutanda awandika Mutanda Omukongo awandika ategeeza nga wa magezi ambasada Kaliisa owafuwa ne Uganda nti tagezaako okubanga yeetantala okubeera nga agenda mu ggwanga era DRC
era nalabula nti singa agezaako okukikola visa ye muganda wange yinza okusazibwamu oba okubeera nga atwala risk ey'okubeera nga bamundikira alinga okubeera persona non grata omuntu atajja kuddamu kwetaagibwa kubeera nga alinnya ekigere kye e Congo. Kakati munnange matata ono yamyuka ambassador Kalisa e Congo ku side ya Uganda bwati amaze okufuna ekiwandiiko n'agireeta wano e Uganda Ministry of Foreign Affairs era ebbaluwa weeri ne tugirabako ti bannange wuuno kakati bino bivaawa bivaawa bannange tensioni eno obunkenke buno buviira ddala ku ambasada Kaliisa wafuwa na Uganda okulimirako nti emisolo emisolo ne rent land rent areas okuva mu kizimbe kino ekyebyobusobozi ekya Uganda ekye Uganda wali ekinsasha nti beetaaga ne bazikendeezaako ate era bwe babeera bazisasula balina zisasula butereevu mu revenue agency eye Congo okusinga okuziteeka ku akawunti y'omuntu obuntu tebagenda ziteeka ku akawunti ya muntu buntu kakati ekizimbe kino kimanyikiddwa nga Uganda House ekizimbe kimanyikiddwa nga Uganda House era kisangibwa ku 17 Avenue Tombalbaye wali ekinsasha kino nno munnange kyazimbibwa Idi Amin kumwenda nsanvu eyo mu myaka egyo oluvannyuma ne bakikyusa okubeera commercial building kyazimbibwa Idi Amin kubanga Idi Amin yakola omulimu munene nnyo kumpi buli gwanga yagala azimbe eyo Uganda House kakati ab'ebyobuyinza wali ekinsasha bwe batyo nga bayitamu anti-fraud brigade AFB bagamba nti Uganda ebadde ekunganya emisolo okuva mu tenants okumala emyaka 10 n'omusobyo naye nga tebasasula oba tebawaayo emisolo eri government mu kibuga ekyo Uganda nekkiriza nti kituufu ebadde nga tukunganya akasente naye nga tetusasula misolo era nga bamaze okubeera nga bakikkiriza naye obutakkaanya buva kukubeera nti ambassador Kaliisa yabadde asazeewo bateese bakendeze ku ssente ezo ate era baleme kubeera nga baziteeka ku akawunti ey'omuntu obuntu balina ziteeka ku akawunti ey'ekitongole ekikunganya emisolo ekya gavumenti kakati munnange mu kuteesa ne bakkaanya nti areas bagenda sasulako bya myaka ena zokka okuviira ddala 2019 paka 2023 naye aba AFB isaidi ze Congo wali bagamba nti sente baziteeke ku akaunti ya lawyer sente zababira baziteeke ku akaunti ya lawyer Uganda kye yaganye nga bagamba nti Muganda wange tulina okugoberera diplomatic protocols nezigaana okusasula sente ku individual accounts kati bano bwe batyo ba Uganda diplomats ne babeera nga beengaginze butereevu ne DRC Ministry of Foreign Affairs era bo ne babakkiriza okubeera nti basasula sente ku account ya ministry ya foreign affairs kati olwo abalala bonna abalina okufuna ku ssente ezo oba ab'ebyobuyinza e Congo kwe banajja basasulwe era amawulire okuva wano ewaffe okuva eri permanent secretary oba ministry of foreign affairs omukulu Vincent Waiswa Bagire yatukakasiza natugamba nti gavumenti ya Uganda
yamaze doku bidangi chiteka mungkola era mu financial year sente zino emitwalo ya dola ana mwena mwenkumi satu mweziri na ye obutakanya buno buva kukubira nti sente mekadala zibagenda kubiranga basasula jukira bano ba negotiating anti basasuleko ali ya za miyake na joka ati bali bagamba miyaka 10 no masobyo era ani ko bagenda kubiranga basasula account ki bagenda kubiranga bakojesa kati yao wewafu obutakanya wakati wa embassy eya wano e Uganda Congolese diplomats tax agencies wamu ne law enforcement officials enonno chinda bikiru kubanti nayo maganda wange kira bikanti waliwo abantu abamu ngabali ne bibanja byabwe yana wali Uganda ngabwe kiri ntisente ezali badde ziva mu kizimbe kino nti zigende mu kitongole ekikunganya emisolo mu kibuga kinsasha kine bikaruwa abantu abanene nga bezo ziba zaabwe era omukulu matanda director of protocol wali ku DRC Ministry of Foreign Affairs wole ochechibata nti omugabo singa kugenda kwa account ya Ministry of Foreign Affairs nga tebazita di butirivu kwa account yo lawyer wabwe gwe bagamba lawyer omu gwe bagamba kitegeeza nti baba tebagenda kubira nga bagabana ate okuzisala Steve kiba kibafiiriza naye bame kubisinza okunsesa ambassador wa fwano Farid Kaliza nga alaga nti alumiridwa nnyo sente y'omuwi w'omusolo ya wana Uganda ekyebuzibwa nti sente zibadde ziveeri kubanga bagamba nti babadde basasula eziva mu kizimbe ekyo zo zibadde ziragawa kubanga kati bateka mu financial year nti babadde ezeeri zo zijeno oba nazo zirina abaziikomya ezisasula mu rent side eri kubanga tufinga abawe omusolo fa bagenda okusasula eno omusimbi ogwo naye bwe guveeri mu rent gwe bagamba gujeno mu government ya Uganda nti omuwi omusolo wa wanafunemu Echo kibuzo kiri yao. Echo kibuzo kiri yao. Nange kye nkulekedde.